Essula ey'okuna. Awo eggwanga lyonna bwe lyamala okuyitira ddala mu Yoludaani, Mukama n'agamba Yoswa ng'ayogera nti, mwerondere abasajja 12 mu bantu, mu buli kika omu, era mubalagire nga mwogera nti, mulonde wano wakati mu Yoludaani, mu kifo ebigere bya bakabona we banyweredde, amayinja 12, mugasomose mugasse mu kisulo kye munaasulamu ekiro kino. Awo Yoswa n'ayita abasajja 12 be yateekateeka mu baana ba Isirayiri mu buli kika omu. Yoswa n'abagamba nti, mukulembere essanduuko ya Mukama Katonda wammwe wakati mu Yoludaani. Musitule buli muntu mu mmwe ejjinja ku kibegabega kye ng'omuwendo ogw'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe guli. Ako kaba akabonero mu mmwe abaana bammwe bwe banaababuuzanga mu biro ebigenda okujja nga boogera nti, amayinja gano amakulu gaago ki? Mulyoke mubagambe nti, kubanga amazzi ga Yoludaani gaggwaawo mu maaso g'essanduuko ey'endagaano ya Mukama. Bwe yayita mu Yoludaani, amazzi ne gaggwaawo, era amayinja gano galibeera ekijjukizo eri abaana ba Isirayiri emirembe egitaggwaawo. Abaana ba Isirayiri ne bakola nga Yoswa bw'abalagidde, ne balonda amayinja 12 wakati mu Yoludaani, nga Mukama bwe yagamba Yoswa, ng'omuwendo ogw'ebika eby'abaana ba Isirayiri bwe guli. Ne bagasomosa ne bagatuusa mu kifo mwe baasula, ne bagassaawo. Yoswa n'asimba amayinja 12 wakati mu Yoludaani, mu kifo ebigere bya bakabona abaasitula essanduuko ey'endagaano mwe baayimirira, era weegali ne kaakano. Kubanga bakabona abaasitula essanduuko baayimirira wakati mu Yoludaani, ne kituukirira buli kigambo Mukama kye yalagira Yoswa okubuulira abantu, nga byonna bwe byali Musa bye yalagira Yoswa. Abantu ne banguwa ne bayita. Awo abantu bonna bwe baamala okuyita, essanduuko ya Mukama n'eryoka eyita, ne bakabona mu maaso g'abantu. N'abaana ba Lewubeeni n'abaana ba Gaadi n'ekitundu eky'ekika kya Manaase ne bakulembera abaana ba Isirayiri ne bayita nga balina ebyokulwanyisa nga Musa bwe yabagamba. Abantu ngo 40,000 abeeteeseteese okulwana ne bayita mu maaso ga Mukama eri olutalo mu lusenyi olw'e Yeriko. Ku lunaku olwo Mukama n'akuza Yoswa mu maaso g'Abayisirayiri bonna, ne bamutya nga bwe baatyanga Musa ennaku zonna ez'obulamu bwabwe. Mukama n'agamba Yoswa ng'ayogera nti, lagira bakabona abasitula essanduuko ey'obujulirwa okulinnya okuva mu Yoludaani. Awo Yoswa n'alagira bakabona ng'ayogera nti, mulinnye muve mu Yoludaani. Awo bakabona abasitula essanduuko ey'endagaano ya Mukama bwe baamala okulinnya okuva wakati mu Yoludaani, n'ebigere bya bakabona ne birinnyibwa ku lukalu, amazzi ga Yoludaani ne galyoka gadda mu kifo kyago, ne gayanjaala ku ttale lyagwo lyonna ng'edda. Abantu ne balinnya ne bava mu Yoludaani ku lunaku olw'ekkumi mu mwezi ogw'olubereberye, ne basula mu Girugaali mu nsalo ey'ebuvanjuba ey'e Yeriko. N'amayinja gali 12 ge bajja mu Yoludaani, Yoswa n'agasimba mu Girugaali. N'agamba abaana ba Isirayiri ng'ayogera nti, abaana bammwe bwe banaababuuzanga bakitaabwe mu biro ebigenda okujja nga boogera nti, amakulu g'amayinja gano ki? Ne mulyoka mutegeezanga abaana bammwe nga mwogera nti, Abayisirayiri baayita mu Yoludaani muno nga lukalu, kubanga Mukama Katonda wammwe yakaliza amazzi ga Yoludaani mu maaso gammwe, okutuuka bwe mwamala okuyita, nga Mukama Katonda wammwe bwe yakola ennyanja emyufu gye yakaliza mu maaso gaffe, okutuuka bwe twamala okuyita. Amawanga gonna ag'ensi galyoke gamanye omukono gwa Mukama nga gwa maanyi, batyenga Mukama Katonda wammwe emirembe egitaggwaawo.